Ate singa amabanja oba a breach of contract bwezibera wakati w'emitwalo 10 n'emitwalo 5 epaali ebe ya 12.5 bwe ebanja oba contract bwenaba makati w'emitwalo 5 na ne milioni emu empaali ebe ya nusu 13 emisango ekikwatagana kutiisa tiisa oba damage of property or trespass bagamba bano nti empaali ebe ya nusu 15 tugambye twalwo emisango ekikwatagana ku mabanja ne contracts okupangisa nsi ekyo bagamba bano eligamba nti singa ebbanja eryo liba teriweza nusu 2,000,000 empaali eba ya nusu 5 ekyokusooka kyayi gombolola pya kati n'olwekyo balina okuyiga ebintu bingi basobole okutuukiriza enkola eya LC kati nagenda okulaba nga kootisi za LC zeetaaga emisomo LC1, LC2, LC3 nensaba aba Ministry of Local Government kuba namanya nti omusomo ogwo bagwinayo basobole okuguleeta wano basobole okusomesa abaana baffe abantu baffe era basomeseza n'ekifampa abantu babadde nga basala emisango egitali gya kkooti yaabwe kati katugeze waliwo emisango egya rape ne defilement egya high court gye basalira omuntu okufa n'osanga nga owa LC court alowooza nti musango gwe naye nebaza okulaba nti leero bategedde emisango gye balina okusala baweereddwa ebitabo ne bawandiika abasomesa obwedda basomesa nga bawandiika nsaba bazze amaaso mu bye babadde bawandiika ate boogere ne bannaabwe ababadde musomo basobole okubijjukira n'obutabo obuweereddwa babusome musomesa abaana tewali kirabo ekisinga kyosobola okuweereza omwana ekisinga eky'okumusomesa buno ntaleese ate okubangula mosite ku bachairmen be LC ones emina komiti za LC ones kubanga okuva emabe gabadde tebabangulwanga naye ng'ate babadde balamula abantu n'olwekyo tumwebaliza ddala olw'okulowooza ku komiti zisine z LC ones okuzibangula mateeka bwe balina okulamula abantu ate naffe nga LC three court okutuwa what I may call instrument of power soma era otwebaliza Hon Robina Rwakoojo olw'okuteekateeka omusomo guno kulaba ng'abantu be bateeka basoma balabe nga bakulembera ebyalo byabwe bulungi kati ya Ministry of Local Government ebadde esomesa aba chairman be LC1 ne ba chairman be LC2 ne chairman ne executive ye LC3 era omusomo ngulabye nga basomye bulungi nnyo era kyenkakasa tebyo byonna byebasomye banabisa mu nkola kyayi ne gomba district byonna okutwalira wamu bijja kubanga bikulaakulana ebiseera ebisinga emisango naye nga tubitoza mu butamanya nga tuteeba biteebe naye neebaza Hon Robina Rwakoojo okubeme olw'okutuleetera abasomesa abamanyi amateeka somesa misango kijje tulina okukoze ekirungi batuwadde obutabo obw'okugezaako okutugayidinga naye bakyamaani baffe abamu eby'oluzungu tebabitegeera bulungi tusaba batufunireyo obutabo obukyusa mu lulimi ng'Oluganda oba Olunyankole abamu tubututte naye nga tugenda bwezizika yapasoni zibategedde tebabasayininga ku ndagaano z'ebibanja 10% si ya buwaze wabula ya kukiriziganyako kwaba babiri bonna nga bagenda okukolaganira wamu era mumanyi emirimu gyaffe gigenda kutwanguyira